yatu gamba kasera kano kabaka Olugambo Josephat Sseguya omusama mwana wafo wegomba wali tava mu America n'abantu bagomba gato mwana atava mu America alikola ki ewaabwe Sitegedewa ekinyambi ekyo sikiwulidde n'otwala ki ekizimbe oba abagagga bwabaleeta egomba kibi omanyi abantu b'egomba bentute mu America kote bafaayo naye mu kitundu wasigaddeyo ki alima yagenda yakyasigadde ndooza kaakati Sseguya munnange olunaku lwajjo kikanga bakyatuguddeko abasoma economics mbiseera emyaka kyenda mu ebiri awo wonna Professor, muita Professor Tayebwa. Hey. Ya chuse nsema economics mchibuga. Si, sina chenda mwebili wuka. Kutandika au. Nasoma sini ya 6 mchenda mwona na. Antukuva upakats. Hey. Na ye Tayebwa. Oba oliao. Sali funye zinafuna mwe economics. Oba no kika zunga. Baka anzo ugele le dala. Nipu uzo ugele. Nafuna mbi. Mbi. Yozita mbi ezo. Nungi ezibu. Yati ya gani. By the way, abantu bachambuza. Duwati wa postinga. Ivyo uigili zebu. Baloya bangibangamba soko bireke kubanga muno lya binonya mwaka eh anonya mwaka natandikirizo aneka byanonya tabitegera nze nasoma olulatini baba alusoma batono nnyo kale atandikira olulatini lofuna ngeja lugato lwachi wafuna mukati kama ina olulatini baluso kale nno kitali cha taiwa yatukola bulungi nnyo na tuita economics au mure mirembe bibyo happening ya advance ku Monday Benja gali zo mwaka mulungi wabula banokamba agalize katikati abanja gali nnyo nabanja gala mwaka tonotono nabatanja gala kubaga edini ya fiye chikati mbata kwa gali nnyo kabikira maria kuri wano mbulamu mbata kwa gali nnyo mulimu latifa senyondwa bambi okimanyi tibamukola wa big deal tanja gali na eno loza loza eka nantume Na ntumata. Nesitesi. Ato madugo vado vitandisa. Ngo matumida. Nze nkumenye lako mwenyezi. Bantu wa mwuku wavu. Na ye, listi ya banjagala. Echiru unji neno kusinga. Ya batanjagala. Atena batanjagala. Bwabe cheki ngoburu unji bebacha. Echiru chitegi dobato chitegi. Chitegi. O chitegi denyo no china no chingi wa muli. Chingi wa. Na ye nze chengkola. Mba sabila mukama. Aba wechi basingo kola chi. Okwagala. Katibudua sabila omuntu voto. Elana mwe mchigi. Okitegeera bulungi kati ye mukama yasalawo akimuwa batakimuwa aha okitegeera oyina olugambo lero akwagala eyirungi tujja kuddamu ekyo Kapale MC yali agenze ko mwamiri mugundi yali agagenda mwamiri kagenda mwamiri twaliyo fenna era olugambo lwenendo leta abanye ekicha isano luga ekisesa bancha atebe babikola nze siwaira sinza kuogera chinne streka ko kifana Kapale yabadde wallahi Oliba mpo lugawo ngaze sina ko kifananyi siruogera. Kapale ya badde. Tabula ndirugambo dictionary. Yajja muno mwali. Kati Kapale yakomawo. Nali mayiti yalemedde kuchayonga Ruthi Wanyana. Wanyana yalemera yino. Ii Wanyana ali California akola milimu. Tiyagenda bugenzi ruli adde. BTFM. Nali mira bana yabalekera. Akola milimu. Ah bana ba John Sseguya wali. Kakati Kapale. Maso. Na iya gamba. Ye a tiyagenze kulemera yo. Ajira na akoma ndoza ya singa katulinde omanyi mu America uweza yo mwaka ense obo jamba de eliba jiita kwambala muntu kiringa utainza jigena mulundi gumuno jivaka ero dayo kan kai wafe mu America kale wafe mu America yeyo siraji nga bwagambi bibyo katika pale ya Kapale musanga mu America asimbiza abachala raji baki singa kono bwakubaka peki kono bichi luliba abira nono mulala kati nze ndoza yalemera iyo kusenzira kubye server byinakola ki byinaleka akola kati sonno twali tuandika duli na linkola baserebu 10 abasinga abali mu Bukedde mu lupapala nga Kapale nga naba bamulonze leka Kapale yakomawo kati ngenda ku governor nsanga Kapale akwataganye n'omukyala era nga bwatera okuba Kapale oyo alina manya mangi kachupa kachala kuki yakachupa kubanga yanywanga nnyo mwenge ne kati mukazi we yali ani wano simujukira kati naye na tango omukyala bafulume ebbala nga baba futudde yali ayita wano kagayamenya amateeka manyoga Kapale leva mu bbale ogende abafuluma n'omukyala empeekere jira ku mugongo ne mbuuza Kapale atono yani mwanyinaze ne mbuuza omukyala nga bwe nakola jakupemba
pembo ono yanaga nti ah ono cousin omuchala nanyiga yaga mama nze mama baby twana nyobina omuchala nasoka nyiga nasirika naka eh ndi mwanyina ndoza boluso nga togeza nyonyo no kugamba omumanyi omusajja muziku nyo waluka kai noli nasigala mu chintu chimu ne baba go bantende ne bafuluma nga fuluma agere bayiye walala ah you need fun and you're fine. Yeah, we're here. Oh, your mama said, oh, my sister was there. So what can I? What more do you do? Brother, I'm going to have a family. Aha. When you're a pen, you're going to have a family. I'm going to have a family. Ngira ganti ngabatu seri eri we nagambira ndi bino byesogedde kati munnange Amelia bambi congratulations anambala omutegera manyoza ye yasoso okwogera emyaka mitufu wategedde tani mitufu baya kendeza ko naye nze bulijondozo bali nanga abiri mu musanvu yagambi ayina asatu oluba yakendeziza kati ekyasinze okunsanyusa bambi kugenda mbaka teyamba mubatayina mwasinze mufo kyokukola gapati nga bwomanyi ge bakolera yagenze eri nalya n'abeetaavu yina ebifaananyi katugende naye mu bantu abangi ennyo be wandibadde oserebuletinga nabo wagambye olwaleero ŋŋenda mubaka teyamba wakedde butezi wano kumakya awo no tukwebaza okubeera nti watulowoozezzaako okutuleetera ekijjulo kino kyozze okutuka.